tukawe kajamba ndidala, kuzo subscribe, kwa sharing, kwa commenting, asa kono kunso mkukwe gana biongere, tuga mbatuni ya mbulimbele kwa yana sikati ya kunso mkukwe mbuli ya soma, asa kono kuwa mboze sali za bulijo. Zika kala mbe ansa, ataliku kamera, tuina kubi submit ya tuse na yasiro kwa techi kwa chitambu ya nara mbulu jinyo, tuliku access building, Mbanga Road, kutero kula angira, ewa sangwa mbipo gani kanacho yote kodakti, wa Dr. Sendiobe. Kwa sana wakubate nga tuwa nga yoko every week, na kumumu, kutukunye mtime, so kwa tenga tuwa ya waya mkuno kongere ugazi ya mbibu gani kwa so kwa tenga teke na michi ya dianja wanda nukuita kwa wisi alusazi, pressure, sukari, libido, master, wake up call, wa masturbation ya vetero kuro kulanga no touch teke na mbundi nyo tumulita ni so kwa na discussing na mpula kula kwa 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 zama ni nafuwe waba tuga tako kufasti show waba ni mba ni dala, feedback ya li mbi na dala omanyo mtu kwa mtela kwa dokita anga wala wali akula ya chiyai omendi zisoka waga nchuyuche angula kwa mwaza watalii wote ningeenda ninaikola
kivudde kukubanga obadde okozesa enkola ey'okweza nyingiriza oba
kivudde kukubango bado ko sekole ekizala kugomba kumale banga kuwangu nti ye nti ekole ekizala kugomba vile ko dala kumanyina yulu ya tukubuza naga masilimu ya tefutefu kuzala ni hati mekibanga kekinde kedo kunafua abamu tekibale pia kukubuwa wakati kwa kanaga matineo ne fluids maida mimu tulili kapo nama zige ongomu kiala nagota kiala ina ya fuka na kukalu kwewe mtu vitambulida wamu mtu waluwa wagazi no, ne basura ini glands tesora ku stimulatinga kusora kuleta fluids ezo no sana na inane kisimucha dryness loss of appetite kati tetu kujia kwa mkole hili fetu oza mogu tuogo netukua ne dagali kustimulati mogu runji no down no tenila tukenza kwa ulcers ne infection ze njini mbachana na za zile wako ziba letila wakube ilanga mafunechi zivikio kubanga tebaba na wagazi tebaba ya na fluids na dila hawa kia hawa sumu izi wenye UTIs hawa sumu izi wenye okandida hawa bikule nebifuka ne PID nebiva mu candida nebiva mu UTI na afuna kepita pelvic inflammatory disease na developing a PID nseke zikula maga maza hawa kia afu kati amaza hawa utonda hawa mkia hawa nga katika kia ina wakaita orgubi oru orugiliza mtundwe ye kiama nerugenda neruzimba niluma katuliki asola kufuna zaki sensitivity yyo kuleto wadha zino sanga infection na zozi mkoseza nikileta une false male nulusuwe njini nilutuwa niko mnotisa naka mnusuwe njini teruli mnomo naka niko kutio kubela no mwagalu wawe na yike njini uminaba kata kiagwe ya gali gama ina mepe kibale mesa okay. Mwadde ulcers atanda bagi na operation yeta angipida ya chio kukuli chambi ulcers topic yo mpamvu simanyo okudera kusobozesa na kwata kupati kepita ulcers kigamba kigazi ne bwali ofunye ku rususu ku nda zo zibera ulcers ne wali kepita peptic ulcers oba PUD peptic tract cyst ntyo kuvira dala mu kamwa paka okulumira ege tuita digestive tract cyst ntyo mukutu ogwo gwe ye yinginiyo omukutu okuba kama woli emmere paka wofumira ye yingini y'omubiri singa wakyankalana oba ne wafunamu obuzibu sisitimu y'omubiri gwogwonesa olwa okukyankalana ate kisinga okukyankalanya omukutu ogwo gemagwa ze tuyita peptic ulcers peptic ulcers zino ziforminga mu mubiri gwaffe nga ziva ku bintu bingi era abantu bangi bakaba ulcers bangi waliwo ne gayi omu muyimbi w'amaanyi wano mu ggwanga yavudde n'agamba nti ye tasobola kusiiba era ye buli weyasiiba ngakoza agenda okuwera essaawa obwezityo ngaafuna ekikijjo ekyamaanyi nga takyasobola ebyokusiiba n'abivaako abamu bamufudde wakola mu TikTok kumusekerera naye ngaate musajja mutuufu ulcers zisobola okuleetera omusujja zisobola okunafuya zisobola okuleetera obulumi obw'amaanyi bw'otategeera adi kizibu kyabutawula eitha gande musikiroba alusa ye yakunyonyodde nti gwe yafunanga alusa zagenda ngaokuwera saawa munaana bw'aba asiibye ng'omusujja ogw'amaanyi gutuka nti buli lwolwawo okulya ng'olina alusa ofuna kye tuyita alusa attack osobola okujja nti omuntu bw'olya emmere waliwo kye tuyita mechanical digestion nti amanyi obo gano gagigaayo bwe gagigaaya tegakyosobola gigonza kutuuka ku bupatiko olubuto bwe tusobola kugyamu biriisa olina okukozesa kye tuyita chemical digestion erina okukkiriramu stomach esangemu acid bwe tuyita hydrochloric acid oba gastric juice weyagimenya mpola n'agifuula ya lutabo esobole okugibwamu ebiriisa naye oluusi ebiseera ebisinga acid yona agenda n'ayitirira mu lubuto lwaffe olw'ebintu ebitali bimu natandika okwokya stomach walls ebisenge by'olubuto bw'agenda abyokya mutandika okugyamu wounds oluusi mugyamu perforations n'otandika okufuna amabwa n'obubonero bw'amabwa era ffe nga bivuga nti tutunuulira biki ebireetera abantu okufuna ulcers ebisingira ddala high acid circulation ki ekireeta acid oyo okusekulatinga okuyitirira poor eating habits kakalamu endyayo eyinza okuleetera okufuna ulcers naddala abakola emirimu egy'okuba nga gya wano na wali totuula wamu abantu abamu tebalidda mu budde onoosanga nga ayalidde breakfast saawa
wakati we saa we mune saa we nya ate halidewo lanji nungwa nunga mekezi halimu wadi halimu wadi oruto no rutandika otandika okufuna omoyo gwagala okuyembere ostarvinga ombiku nokustarvinga buno onyembere buno onyamani gutandika okuseparatinga gastric juice oyo gwengambi hydrochloric acid tasanga mumere atandika okwokya stomach walls bwatandika okuzokya zitandika okufuna amabwa anafuye ekirungi kiki kyetuyita bicarbonate iron ekiyamba okuprotectinga olububi lwekyenda myukosa eri obutoke bwa acid bwegende gwako otandika okufuna zepita permanent wounds ezibeera mu lubuto lwo kati wounds ezo tuzitaaninga okusinzira mu kifo mwezikutte mulimu abakwatibwa amabuwa nga gali wano waggulu bw'olaba stomaka bw'oyawula stomaka ekitundu ekyawaggulu osfogas abasinga bafuna zetuyita osogero ulcers kubanga olwa asidi okuyitirira agenda n'akosa zetuyita osogero sphincter sphincter yete mmere ekirire mu stomak kati wegenda ngaeyokebwa negenda ngaenafuwa negenda ngaenafuwa etandika okwambusa asidi waggulu munatandika okufuna amabwa ago aga waggulu agaleeta abantu okufuna ekikeeto munafuna atiban ey'amaani naba ngaafuna hatiban abamu bagiyita acid reflux disorder okubanga ofuna ekikeeto ekyo ekikuleetera okwebajjagala ekikuleetera okukaawa akamwa ekikuleetera okulumizibwa mu kifuba nofuna ne-chest pain kakati awo tuli ku bireeta ulcers na biki ebivaamu nti omuntu era mu ndya embi oba zetuyita poor eating habits mulimu abajja emmere etagwanira mubiri ate nole bagikozesa ebbanga gwanvu newakwadde emmere etagwanira mubiri osobola okugikozesa mu kaseera ak'okwetaasa oyinza okulyayo kyapati n'onywayo eccupa ya soda singa oba otuuse mu kifo nga ddala toira bakyakulya naye omuntu ekyenkya ekyemisana n'aba nga bw'akwata eccupa ya soda n'aliraku kyapati oba ekindaazi ng'olunaku alumazi ekindaazi ky'olidde kirimu butto kirimu eŋŋano ezo tuziyita acid forming foods soda gw'onywedde alimu asidi alimu citric acid kati n'obigatta bw'ogenda ng'oyitawo akaseera oyitawo akaseera tandika okukaaba owaye olumma n'okulya olubuto olunyuma olubuto olunyoola ne weerabira engeri gy'obadde olyamu eating habits zo zibadde tezifebalinga mubiri zibadde tezifebalinga bwekwekkusa naye omubiri gwe kati olaba abantu engeri bwegenda ng'etukosa abalala mulya bwe munywa okulya nga bw'onywa tekiri nnoma eri omubiri mala okulya onywe oba sooka onywe tugamba sooka onywe eddakiika kkumi emabega olyoka olye oba mala okulya isaawo eddakiika ssatu nywa abasinga balowooza nti nekyayo oyo nti kyayo olina kumulya nga bw'onywekereza kyayo osobola okumunyweka nonya ekikopo kya porridge kyokka n'omala n'olya ne muwogo wo yekka naye abasinga b'obigatta ogyawo omugaso gwa stomak stomak omugaso gwayo kumenyaamenya mmere gifuula lutabo naye gw'obigattidde mu kamwa kati bwe naatuuka mu stomak ejja kutuukamu nga ya lutabo yegatte ne asidi ekirye mu small intestine ng'ejjudde asidi atandika okwokya ebyenda ofune ze tuyita peptic ulcers oba gastric ulcers oba duodenum ulcers nakivudde ku kubanga engeri gy'olyamu sinungi bwe tuba tukyali ku bireeta ulcers zireetebwa n'akawuka ke tuyita helicobacter pylori oba wali etuwuliddeko nti abasinga balwala ulcers abasinga ne bagenda ne babakebera asobola okugenda n'akola kye tuyita stool analysis okukebera obubiri bwo manyifu abasawo tuli bakyafukyafu twekebejja n'obubi nti omuntu osobola okukebera obubi bw'omuntu n'osanga nga mulimu akawuka ke tuyita helicobacter pylori oba n'omugyako omusaayi n'osanga nga mulimu akawuka ke tuyita helicobacter pylori abasinga bakasalako ne bakayita H pylori akawuka akatya nnyo okuva ku bantu abalina constipation abamu bali emmere etaliimu lafages bali emmere etaliimu fibers omuntu buli woli emmere lya emmere gy'okwanguwa okutambula mu kyenda emmere eyo giriireko enva endiirwa emmere eyo giriireko emmere erimu ebisusunku naye abantu alya akawunga talyanga ku nakati talyanga ku bugga
tali yanga ku spinach yagambe bibi yakiragala ye bimola bikira bubi bimukali biga bi testinga bubi anotuke kisera ngemere yetandika okwepanga mu kienda neye panga mu kienda nolemerwa okufuluma bwogende manju nowe kama noyagala okufuluma abamu batuka ne bakwata n'ebisenge nga afuluma nowulya nga atema nogamba we yabadde ki naye naavaayo batalina kifulumye abo bangira bali mukutula oli n'omubuuza nti olunaku ofuluma emirundi emeka n'amalako olunaku nga tafulumye n'akwata n'olwokubiri nga tafulumye lwafulumye afulumayo bukiringi bulinga bwambuzi kati omuntu bw'atyo kitandika okuleetera olubuto lwo okuzaala nakavundira ayitidde akawuka kano akeriko bakita pairoli kaagala nnyo nakavundira oyo ne katandika okukota ebyenda byo mpola ekivaamu ne kabireetako amalwa okuvaamu omuntu n'obufuna obulwadde bwa ulcers nga buvudde ku kawuka ketuyita ekipairoli si buli muntu alina ulcers nti ziva ku kawuka ako ate si buli alina ulcers nti ziva ku acid. Aya watulaba olunaku lwali tugenda kuwunzikira wano naye nga tukuwunzise ne topiki ya ulcers ngekyali mpanvu bana abamira eddagala eringi ababeera ku madagala ga sukaali ga puresure painkillers ababeera ku ddagala erya buli kaseera libaleetera okufuna ulcers mubira eddagala okuyitiriza n'otayozaamu butwa bwa ddagala eryo ojja kufunamu amagombomu era bangi bagakaaba ate nga tebamanyi kikireeta ate nayongerako eddagala eddala nga liriita lyozezaamu naye ku pasentegi esinga okujja wano ulcers abantu bangi abalwala ulcers era ffe tufuna abantu bangi kubanga omwaka tusobola okufuna abantu abasoba mu 13 abazze okufuna obujjanjabi bwa ulcers bivo oganiki yokka naye n'amalwali amala gajjanjabiwakyasooka neyeekweka dokita kati nze nganze nzenana simanyi oba mulina oba simulina naye ogenza okwogera ku bimu ku ebyo ebyokulya n'olya ngaolinga muti okwekereza muti okugenda babakebere wano mu African tradition omuntu okugenda mu ddwaliro mpozisi ng'ali bubi era omuntu okumunyumiza nti guni mulwadde bwa akubuuza baamuwadde ekitanda naye okumubuulira nti oli ali waka agamba oyo omulamu mwagala basooka babawa ekitanda omuntu akola gena obonde kyekaapa okulaba omubiri gwe guyimiridde gutya kyovula abantu ebirwadde bibagondeza ddala nolaba n'omuntu owobuvunaanyizibwa naye ngaekirwadde ekisobola okumutta nga kinafu nnyo nga kibadde kisobola okujjanjabibwa nekiwona kale wano ku access bidding ebanga road biba kugalika nakyoeth product weesangibwa enamba ziri wansi wa screen osobola okubaatyo nga ozikubako in case ngaolina kyoyagala okubuuza next episode oba next show gyetunaakola oyagala kwebuuza kuki kyona kyoyagala okwebuuza ki kyotategedde tujjakudamuebuuzoyes ojasobola okubaatyo nga obimpeereza eitha ku namba yange eya eriko eya 8786 oba eya dokita eya dokita eri wansi 0752 60 24 27 bwoba oyagala okunfuna oyita ku 0752 60 24 27 oba n'okyaliako wano ku ddwaliro lyange ku Lubaga Road ekizimbe kiyitibwa Access Building tuli opposite Hotel Sodyovalo ne ku mukutu gwange gwa YouTube Biva Organic oteekamu n'oyongera okumanya ebisingawo gwegusooka tuli ku ground floor era bw'otuukawo Biva Organic oba otufuna tubeerawo Monday paka Sunday tunakuweereza kale black planes yange Uganda takubira bira bakumi.